Mukazi wange Susan Makula. Oli ayagala okutwala ewaka we atwale ne kyaki, nze yanjja ne ku byobulokole. Kati gende wajja okule Lutaaya. Eh? Eh. Ani Misaki? Eh. By mistake Misaki eddogo ali awo, naye eddogo wasite, naye kyali waffe. Nze tombuuza nnyo. Ati Nze benkubuuzizaako beewo. Ah, nedda ssebo. Ati kati Leka eyo nawe tabu. ate muyayo okunsinga. Nedda ssebo, tukyanyumya. Oŋŋambye ensonga eva ku mukazi we ali wa Teddy Bugingo oba ono omupya? Aa, Teddy. Teddy, sooka ombuulire etya era ejja etya okubanga eriwe? Ttaka liiryo baaligulaawo. Baligula babiri? Bakubutuka wali alaali. Nze nzagamba nze kuva eri ku Batiba. Ku Bat Valley. Ensonga gwogirina muli mutuufu. Kati- Ekitegeeza nawe wasabiranga ku Bat Valley? Tomanyira naawe, alagosaana kuba. Anti simanyi, Osaana njagala kumanya. kuba. Omanyi abantu ab'amazima benjagalira ddala. Tompita omubanda wa Kabaka. Eh? Kuba Kabaka talina babanda. Alina baki? Alina Bannayuganda. Omunayuganda. Nze Charles Kimbugwe. Kimbugwe bwe tuba tukuba omulo mubala gwe waffe. Ah! Ah! Charles, Charles Kimbugwe, Kimbugwe azaalibwa mu lulyo lw'amawulino. Musajja muganda oyo osibukawa? Nze ni mwana wa wano Bulemeezi bowa ewaka kangaawo, naye gwe tondekanya naawe. Naye nawe Kimbugwe, Kimbugwe, nze nkyali ku kinyusi. Omanyi njagala nnyo okumanya. Bako sente naawe oli awo osaaliisa ne kati ne Uganda yonna endaba. Ankwatireko mu bbala, mpeeyo waakiri ng'ekyebiri nedda. Leero ova kukola? Aa, bino biwaani olowooza birimu sente ez'okulya emmere? Emirimu gijjukira. Alaali temuli. Kimbugwe, twava tuki ku Bativa? Aa, nze bonna mbadde nabo. Basa Bugingo mumanyi? Kuva ku mugenzi Yiga ow'Ekawala, genda ewa Kakande oyo asabira ne Museveni. Alaali nze nsobola obikubuulira n'otya? Aa, gweyagala kunzisa. Ate nga bakusa batya? Amazima ssebo Bakujjaani tegasa. waakiri banzite nga alaali ndiddeko ne baddogo bange nga baliddeko. Ayogera afa nayogere nasirika. Eh, eh, nze nyina baddogo bange bali awo. Olina omukazi? Nze Eh, ndi Ssaalongo wa ddala. Wangi? Aki era ne ku TV kati kirabika bangiyeemu dda. Saalongo, Saalongo. Wabula oli kaleeya kalungi, akaleeya akalungi ke kano. Alaali. Saalongo. Nze mwana nga bwomanyi bino ebyaffe eby'e Uganda nenedda, nze bweba tonnappa ku muwogo sijja kubuulira. Obuzibu obwebwo nze nagambye tugenda kwogera. Atubiveeko. Saalongo, Saalongo ssebo. Nze ndi toto wa site. Saalongo, nze ngamba tolya mu bigambo byo. Nze ndi bandabye dda. Omanyi kyobakoledde? Gwe bakujja naye ate Naye gwe mwana. ŋŋenda kukuba. Ate bw'ogamba- Bakkirize bagambe Eh. kyalaali ddogo yayogedde amazima. Ebya ddala. Eh, kuba nze bwe nkuwaamu bannaye kyakola bubi nnyo, kyekyali kyaffe okufa. Ekiriwa? Anti abayaaye bakitemu, ate nno bayaaye be bakitemu. Eh, ogamba kino